Kyekirimbo abazadde naddala wano mu Buganda kye balina nti tulina amasomero ga gavumenti era nga ga bwereere. Bassebo ne bannyabo awo we tusinzidde okufiira ddala. Era olwaleero njagala okubategeeza kyenkana teriyo ssomero lya gavumenti nalimu. Wabula waliyo amasomero gavumenti gedduukirirako akatono. Waliwo ebintu ebitanyuma kuwulira naye nga ge make. Essomero ekisooka bagenda okuteekawo UPE, amasomero gano gaaliwo ndowooza mukimanyi. Bwe twogera ku Sanda nti ye yaba Ssenkulu g'essiyaasa aba Dr. Semosu ng'ate Pulezidenti Museveni, UPE ndowooza yatandika mu 1997. Kitegeeza essomero ery'emyaka 10 lyaliwo nga UPE tennagira ki. Eritusobozesa okufuna badokita. Kakati ekyaleeta obuzibu kwe kugattika ebyobufuzi ebyokulimba mu byenjigiriza. Kati nzize kubalimbulula mu njogera y'abavubuka bakubita kubuuka. Mukole ki? Olwatuuka amambalabi. Omwana wa UPE Wanesanda, gavumenti ya Uganda emuwa siringi 1,000 omwaka. Mumpulira? Ate no kati akabaate kaako mulina n'abatali bawandiise. Omwana wa UPE Wanesanda ng'ate muwandiise kubanga mulimu abatali baki oyo tebamuwa. Naye omwana wa UPE gavumenti gwemanyi emuweera siringi 1,000 mu mwaka gw'ebyensimbi. Mumpulira? Omwaka gw'ebyensimbi ogwo gutugenda okutandika mu gw'omukaaga ne gugwako mu gw'omukaaga oguddako. Omwana bamuteekako siringi omuki. Ate nno nagwo singa gujja mu budde ne gujja omulundi gumu mwandigambe nti tikyateteekanye. Naye si bwe kuli. Gavumenti yeekolera mu kwota nnya. Sente zaayo zifuluma buli myezi emeka. Kaakati era kyenkana ye taamu y'omwana ku ssomero ya myezi emeka. Kaakati bw'oddira 1,000 n'okugabizaamu emirundi 3 kitegeeza buli taamu gavumenti omwana we muwa 10,000 mmeka. Mukiwulira bannange? Kaakati omwana we bw'amala okufuna 3,000 nga taamu ya myezi 3 kubanga head teacher ono alagirwa okutandika essomero ku lunaku gavumenti lwerangiridde era n'aliggala ku gavumenti lweriggadde. Bali aba private bemulaba bafuna sente empitirivu ate bo akawunga olugwawo ng'abaana bagamba nti bakole ki. Bamaze n'ebibuuzo baddeyo. Naye ono alina okubakuumira wano. Kalenda ya gavumenti lwetandise okusaba ekoze eki. Kati nga kitegeeza nti buli mwezi omwana wo gavumenti emuteekako siringi 10,000. Bwe tuba wano nga wali wazenga 10,000 lumulenzi ajja kuba w'amaanyi. Bwe tuba wano nga wali wayinza okukozesa siringi 10,000 mu ssaawa emu bweti nti buli kye nadde neetaaga nakikozeseza 10,000 oba w'amaanyi. Kaakati okujjako ng'okoze byafaayo, okujjako nga tuyise Yesu n'akomawo n'atuyamba yaddira amazzi n'agafuula evvi. Teriyo head teacher asobola kusomesa mwana wo n'amuwa buli kye yeetaaga kye bayita full education, total education ku ssente za gavumenti. Kati ffe kye twakola naddala bali byobufuzi ne tukifuula ekirimbo ky'okufuna obululu naye nga lyeggwanga eriddako lifa. Gye lwavaako nali kenda okutuuka ewa Kiso nga RDC mumanyi n'okubalopera baeditija ne bajja ne babakwatira mu classroom ne babatwala nga kagudde kubanga yasabye ssente omwana okunywa obungi. Kubanga ate kikwewuunyisa okumanya nti teriiyo mwana wa gavumenti mu ssente ezo ze bawa 1,000 tekuliko kya misana ne other scholastic materials omwana ze yeetaaga.
kakati abazadde era guno omuwendo guno omukyalo ono gwatugambye temunnasasula sigamba nti temulina naye abasinga obungi mulina ekyo ekigamba nti kasasomero lyaki basebo ne bannyabo mbalimbulula olwaleero abaana bammwe si baaki ekyomukisa tulina school management committee ebeeramu abantu mwe kennyini bemukoze eki bemulonze kati tetubasaba mukwatagane ne school management committee muteteekanye okulaba nga mubeera muwaayo ssente zisobozesa abaana bamukola ki okusoma banaye kuva dda father nasomera Kisubi boys nono gye yali ono nasomera Kisubi boys fe ate nowewunye gavumenti nze ndabanga eyatuyambanga ennyo kubanga twafunanga ebitabo nga biva mbiki nga biriko ne stamp bagamba twasasulanga school fees naye ng'ebintu ebituweebwa scholastic materials nga bikubisaamu emirundi 3 school fees gwetukola ki gwetusasula oba muntegeera naye kakati batugamba nti tetusasula ne batatuwa bye twetaaga grant gye bawadde nga capitation grant y'abaana eya UPE okujja nalwo olutalo bano tebasobola kwogera kubanga batya okubagoba naye ayinza okusaba sente za UPE taamu neggwamu nga tanazikola ki naafa kimugunyu omusaala gw'okujja kati ate tasobola byogera kati mwe ne mubeeraawo nga mugamba nti ssomero omwana twamba tuteye essomero lyaki lya gavumenti basebo ne bannyawo ekyo kyekirimbo kyenzize nga nnwana nakyo mu wakisoma ate tulina omukisa nkulembera ebitongole bingi ne teriyo kitongole kijjumbize kiri wamu nga kitongole kyabyanjigiriza ekyewakisoma munneebalizeko abakolesi bonna abaawano n'abatalina kati father bwayogeddeko gende wakiso okulomba abeera yenna mutebi tica nga yensuubuka omwana bwasabira obuugi yenna miiro mulaba nansuubuka bwe basabira obuugi tica nsuubuka asaba namutebise namiiro anywa obuki Dani Kaguta akwata nsuubuka kubanga agambye ono okuliisa omwana we baba mwabaki kati nendaba nga badidde akajanja k'ebyobufuzi batutte wano tusigale emabega essaawa yonna basebo ne bannyawo mubuuke okuva n'olwaleero abalala ebyo byonna babuuse era nga bwe mukumanya nti sigenda kubaawo naye njagala ebeera entandikwa tubuukire eyaka twekolemu omulimu twerwaneko basebo ne bannyabo kiseera kigenda kutuuka nga kyamani werosuwano bagamba olina kuba ne diguli 2 omusajja ava ebushenyi nga yesentebe waawa mulyoke muyiribe nettaka kubanga mbabuulira ne balina scholarship be bagenda era nga ne bebakola buli kimu bwamala nadda ku mpewo nagana ssomero baana ba muzeeyi temukola ki temusasula era ekidirinde mu kwebaka okungi mulaba ettaka lyonna lyonna balikola ki mwebase tetusobola koma kufulumya bamuzinya kiki ekyaliwo enjuba yavangawa okuddawa yavanga mu east negwawa kakati eva mu west negweri what happened obanga muzeeyi gundi lukoloobi wano ebuswa yaweerera semusu ensanda nga kati dokita kyekigano n'omutaani wa Kalevu mumanyi naye mumanyi omutaani wa Kalevu erinnya erabidde mwami wange Kakoza Mike Lieutenant lwaki ova ebuswa notaweerera wano omwana n'afuuka dokita naye bw'ona olinda nti mwana wa gavumenti olwo omusimidde ki ekinnya gavumenti ekuyambako buki so ekyo kyekirimba ekisooka kyenjagadde tusooke tukole ekirene ekyokubiri bannanga obukulu bw'ebyenjigiriza oba ebirala byonna bitulemye tufunzeeko kimu ekyebyenjigiriza tolina investment gyogenda kuwa mwanawo bangi mubabategekeranga kakati baagala mufe
kubanga batemetema 5 ku 10 bakole ki mukimanye ekyo abantu bangi agenda n'agamba nti omwana atuule twegatte tukole tugende tufuuke babbulooka oba kiki ennaku zino manyi babbulooka basinga n'ettaka obungi kubanga mu Buganda gy'emirimu ebiri egiriwo kutunda ttaka na kuvuga booda naye ettaka terikula alaba liweddewo ng'agamba naye awo agamalaalo gatugasaaki nga nago bagasalamu 5 ku ki osanga abasajja nga basenda amalaalo naye nga ddiirwe yerimu omwana w'omunjumu olw'ensonga abaana twalowooza tulina kubategekera naye nga tetubateesetesa ate nga tolinayo kyoyinza kuteekateeka mwana okujjako okumutwala mu ssomero n'olwekyo bassebo ne bannyabo nzize kubabuusa tutandikirewo tulwanirire abaana baffe ate ekikulu ky'amasomero gano ge mulaba Church Founded gasomesa omuntu omulamba mbulabe wano wana obadde smart buyimbe mu misa nga tebulina na bitabo oyo tayinza genda kubba mabaati g'ekkalamojja omwana tayinza kuva wano asasula 3,000 eza bagiyita endobolo najja ne bamusomesa akatikisimu n'agenda n'amala omugigi n'omusanga nti ate eddagala eryazze nga lyabalwadde basirimu ate yalibbye tekisoma naye abo be mulaba bava mu masomero g'obuna agali artificial kubanga omwana ne bamubbira ebigezo ali mu kyalo 7 n'amanya nti ensi yakukola ki yakuyiiya kati nga namwe muyiiya ng'ogenda ng'otunda mayungi ng'omumalayo ng'omutwala eyo mu buna ng'atendekebwa obubbi okuva ku ky'omusanvu paka lwalituuka minisita ajja benewo n'olwekyo essomero nga lino litendeka omuntu omulamba a whole person body and soul kakati tugettanire tugateeke mu kiti kye twagala obwo obuvunaanyizibwa bwaffe teri agenda kubukolera nze neewuunya tuyinza tutya kubeera ba manufacturers nga ffe tuzaala aye ne tulowooza ne Museveni yaweerera we are the manufacturers wateriyo mwana goyinzaga nti yadda ku muhoozi waliwo omwana wo goyinzoga nti Natasha ye mukulu we abaana mubazaala nga gwe nakyedwe n'omuzaala mu kyoloobi ova buswa n'ozaala enakawuka kalane n'oyagala oweerwa kitula yababeera nanyini mwana mwabaki etteeka litulagira essomero lya gavumenti erya UBE teriba na kisulo kubanga omwana nga bwembaga ye babeewala nti ogumu gwe baweereza tegusobola mubeezaawo misana naki naye si gye tuvuganyizaamu abaana basoma ku makya mutuntu olw'eggulo holiday n'ekiro nakyo kakati waliwo kye bayita breaking the law and bending the law nze nawo olukusanga gavana kubanga obuyinza bwa ssemateeka nange muno nze kamanda in chief neŋŋamba abazadde b'ekyomusanvu mwenna mutule ne school management committee neyeritija munoonyeyo akasente omwana oluyingira ekyomusanvu abeere mu kisulo wano akitegedde asinze okuba engalo ekintu ekyo tetukitutte kikoze nkungulutale baali bakaaba musiri wano batuwa baaki okuva lwe twakitandika balina zi first grade abaana bonna bayita maama wuuno ow'Enankonge ekimu bizibu byetusinga okuba nabyo ku baana baffe nti secondary mugombolola eno eyakajjansa oba gye twayita sisa eryemu eri Kitembe naye bw'otunuulira omwana ava ebulwanya alituuka ddy Ekitembe ekyo kimu ekyokubiri bw'otunuulira obungi obw'abaana bokka abayetoolodde awo Ekitembe nabo essomero teribamala n'olwekyo tugezaako okukolagana ne dayasisi ya Kampala n'okugezaako okwongereza ministry okulaba nti yadde waliwo policy eteeka secondary emu mu Ggombolo wano ewaffe tekisoboka naye nga Father Ssekibaala akiri wakati n'olwekyo twongere okumuwagira
okumweyuna n'okukola ebyo byatugambye kimuzeemu amaanyi tusobole okulaba nga tuva we tuli tweyongereyo. Monsignor Semusu nayogerako naye ngera bwe bagambye. Okusookera ddala ekizibu kyaffe mu Kajansi Town Council nti abaana bazze abazadde bategedde omulamwa gw'okusomesa abaana. Nti bw'otuuka mu Kajansi Town Council tulina amasomero ga gavumenti 17 naye amasomero ago gonna galina abaana era gakubyeko. Naye bwe bamala primary ekibuzo kiri nti balagawa. Tulina secondary emu eya gavumenti yekitende kya Church of Uganda Primary School. Kati omwana ave Nankongo, ave Sanda, ave Bulwanyi tasobola kutambuza bigere kugenda kutuuka kitende. Ne bwe yandituuseeyo ayinza okubeera ng'oba oli awo embeera eyinza obutamusobozesa. Kati tusaba gavumenti etunuulire nti nga bwereese enkola eno ey'okujjumbiza abazadde okuleeta abaana mu masomero ebeeremu n'enkola egenda okuyamba batuteerewo secondary school. Secondary school eyo eya gavumenti egenda kuyambako okwakomodatinga namba ey'abaana abangi. Olwaliro tuli Sanda St. Kizito Primary School bagambye erina abaana 918. Kati abaana begenda kutuuza abaana kumpi 2 mu P7 naye tebalina we balaga kubanga secondary terimu. Tusaba gavumenti ekole kyonna ekisoboka eyambe eyambe abaana b'eggwanga baleme kukola koma ku primary nti bw'amala primary omulimu gwazzaako gwagudduka kunoonya wanaalima mayirungi. Wabula amale primary ng'omulimu gwazzaako kunoonya ngenda kusomera luddawa secondary school n'okutuukiriza ekirooto ky'omwana oyo. Bwe tunaaba tukoze ebyo kubanga g'amazima toilets bazizimbye, ebizimbe babizimbye, amayumba g'abasomesa bagataddewo, abasomesa batandise obbasindika mwebali newankubadde tebamala nnyo naye kati ekizibu Kajansi Town Council kitunuulidde kyekya secondary school. Gavumenti ekitwale nga nsonga nkulu nnyo naye tugyebaza byonna byesobodde okukola. Ensonga yako okutudda amasomero kati nga boolaba Sanda bali mu kkooti. Ettaka ekkubo liyita mu ssomero wakati yawaayo waggulu mulala ne yawaayo wansi mulala naye kati waavaayo eyeeyita nnyini ttaka eryo nga naye ettaka lino baaligula 1977 okusinziira ku biwandiiko naye kati waliwo ajja agamba nti ettaka eryowansi lirina nnyini lyo. Gavumenti baawulira nti gavumenti egenda kusasula ekkubo we liyise olwo ne bawa amatuka ne bajjayo obupapulapapula bwe tuyita obupapulapapula bo bajje bakeminga ettaka eryo basobole okubeera nga bafuna essente naye ne batamanya nti ettaka lino lirina oyo eyawaayo ow'omutima omulungi mu 1977 gwe tosobola kukwatibwa nsonyi n'ogamba kanange kale oba ninako akakwate kanange nzikirize essomero lino akataka ko batutte ke bakayanira kuba first of all tewalina bizimbe naye baagala kuyisaawo ekkubo bajjulire ekkubo eriyita wakati mu baana balizze emabega w'ebizimbe eryo abaana basobole okubeera nga basavayivinga naye kati bakutegeezezza nti kumpi tebayinza kumala wiiki nga tewali mwana afunye accident. Abali waggulu toileti z'abaana abawala abasomera wansi toileti zaabwe ziri waggulu banakusala kkubo. Abali waggulu toileti zaabwe ziri wansi banakusala kkubo. Kitegeeza nti abaana baffe tubateese mu kanyigo ako waggulu nnyo ate tulina bakimagu. Olwaliro bakimagu bayitirivu bamu bwakwata pikipiki tayinza kujjukira mu bwongo bwe nti waliwo omwana omuto asobola okusala nga tatunudde sayidi na sayidi. N'ekitaasa wano kwe kulaba nti bakyuse ekkubo live wakati weriri lidde emabega kubanga bwe basobola okuliteeka weriri naye oli nnyini ettaka agamba nti nze ngenda mu kkooti. Tusaba bonna ab'omwoyo omulungi balibire kuba abakadde baffe bajjajjaffe abalina omutima gw'eggwanga naawe kale oyinza okubeera nga onako kwolina naye waayo olw'omwana ono kubanga enkya omwana ono totegeera kikyagenda kubeera ng'oli eyawaayo ettaka lye mu 1977 ate amanya nno wano Dr. Semusu wagenda okuva ne bugenza okukera ku makya nga Dr. Semusu avudde mu ssomero lino mwe yasomera mwasomedde n'ateekawo ate amakulu aga secondary n'olwekyo abalina obuvunaanyizibwa n'ebintu ebikutte ku ttaka batuyambe bayambe eggwanga lyaffe okusobola kugenda mu maaso. Erinnya nze Haji Huzairu Kimbugwe nze kiyamani w'amasomero mu Kajansi Town Council. Mbaagala nnyo tegeere nti azaala omwana n'omwoyo omwoyo gw'omwana n'omubiri gw'omwana kimukakatako okumuweerera. Abanyininyini abatuwuddiisa ate bo balina amasomero agasonza ssente nnyingi empitirivu era abaana bwe bayita era babeera ne mawulire. Essomero nga gano agafu agali rulo even n'agali mu tawuni omuzadde asaanye yeekwatireko okulaba nti omwana tasiiba njala omwana amugulira ekitabo omwana afuna uniform. Teri muzadde yaniriza kubeera mu lukiiko nga talidde nawe wenyini aboogera nti abaana tebalya mmere ku siringi 10 ate bo balya nnyingi
okusinga omuntu afuna allowance ekyuka mu miliyoni emu n'ekitundu tayinza gati ate omwana ali omutwalo mala omwaka mulamba nabeera nga realistic kati abantu tubeere bwenkanya ate tutambulire mu kitangaala tuleme bufula byakalu buli kaseera byabufuzi temuli byabufuzi mu mwana okulemerera kuta temuli byabufuzi mu kumulumisa enjala gobeere bulungi akyogera yenna aba tali ku bulungi bwa mwana tali ku bulungi bwa gavumenti wabula ali ku bulungi bwe n'okuzza abantu noleka mugendere ebyange family n'erituwa naye tuli mu kooti ettaka balikayanira bakama baffe batugamba nti tulina abantu bali bave mu kooti tuleke tulabe kyetukolako tulina okusomoozebwako oluguudo olwo olutusala wakati abaana abalenzi toiletsi zaabwe ziri ggulu oba wa baby class ajja genda yeyambe engulu kati nabali abawala ezaabwe ziri wansi kati mu mbeera eyo ng'abaana basala bagende waggulu okweyamba tufuna accident mostly tambu tetusobola kuvaawo nga tetufunye accident tukyalina okusomoozebwa okwo twali twagala oluguudo duzza emmanga eby'ettaka nebijjawo naye nga bali mu kooti ekirala ekyakitusomooza tulina oluzi lwaffe awo wammanga tulukozesa ne community naye oluzi olwo lwayonooneka community eno bwe yalabanga lwononesa ate yo nedda wabbali kati tulina okukozesa amazzi tulina okufumba obuugi bw'abaana netubeeramu okutukaluubiza naye tugajjawala naye nga tukola ki tutambula ngera bwe kutegeezeza nti ebizimbe bino byonna bya faada yaddaabiriza ebizimbe bino ne tukuba omulanga ate era twebaza nti mu mwaka guno abazadde bwe sibanjulu lyamba mukyamu mu mwaka guno twafuna nga district yatuzimbirayo latrine district yatuzimbira latrine abasomesa ebasasula grants tuzifuna wadde twafunawo okusoomoozebwa nti grants zaffe baazisala abazadde bano twabagamba nga bwe twalinga mu kutandika nga tulwana okufuna niini namba naye ne tubategeeza nti ennaku zino n'abaana bano balina kye bayita niini namba kye bayita learners identification number kakati awo programu bwe batwalira minisitule bwe yatwalira abaana bano ku poto kwalabikirako abaana 15 kati ne grant essaawa zino ze batuwa kakadde kamu n'emitwalo 8 abaana abo be baali ku granti era ze ssente ezituweebwa nkubiriza abazadde wadde nga kibadde kijja kujja nga bwe walwana ng'ofuna niini namba essaawa zino tulina obuzibu abaana tebalina niini namba tebajja kwongeza ssente ezo okujjako bo eri mu minisitule balaba mwana gwe bakoze eki gwebawandiisizza awe nagamba ejja kuyita butono gavana alikwenyereza nnyo mu lukiiko lwaffe luno webale kujja gala kwongerako kimu kwebaza bazadde obutawunjawunja wemukutte weewo okuva eri education lwe byajjamu ssente ne mujjamu era essente kyezitera okukola oli bw'aba alenga ennyaanya kungulu kwateeka ennungi wansi n'ateekayo enfu naye gano amasomero gano ekikeme ekyo tegakirina nnyo oba abasomesa ba wano oba covid waali oba abaana bayise nnyo oba tebayise nnyo ssente zaabwe bazifuna abakulu b'essomero erifaanaganako nga lino ne mbagamba abange mwe abatafuna first grade tunaafuna tutya abaana mukulu omu nankaliramu nangamba father bannaffe abamu engeri gye bayisaamu abaana ffe tetugisobola nasirika busirisi naye ngamba musigale ku mpisa yammwe engeri gye muyisaamu abaana tulyejjusizeeyo mu maaso abaawunjawunja abataasigala ku masomero gano agali ku mulamuzi kati mpulirayo eddoboozi eddala erigamba abaana abo abamu masomero angaago ng'eno sente gye zitosaana
ne bwabeera wa 3rd grade bwagenda ku senior amalako. Ndoza kyenjogerako bannange obubonero obumu engeri gye bufunibwamu ennaku zino mulekerawo okuyinigiza ennyo n'obunabunabuna. Waliyo obwobuna eyalemeddwa senior 1 so si babiri ate ne tufuna bano kati onabagambye abaana bawana aba 2nd grade wali essomero libawa butereevu tewali n'omu yali alemereddwa. St. Trinity College Nabbingo balina St. Joseph wali Nabbingo lya UPE. Omwana waawo ne bwaba teyawezezza bbonero bwe baagala bamuwa ekifo tewali yali alemereddwa. Waliwo omuwala bamubikiseera mu kamooli bwe batyo buli taamu kati ali mu senior 4 buli taamu abadde wa kusatu. Kati njenjagala bannange amazima galwawo naye bwe gatandika okusasula gasasula. Mulekerawo okuwunjawunja engeri abamu obubonero gye babufunamu yeewuunyisa. Kakati ze mbadde njagala mwesibe ku lino nga Father mwali Gavana mwali ekimu ku masomero gali agakolebwa omutwe ogumu ekibakuba ennyo tebaba na management committee era mbadde mbakubiriza buli atandika essomero era akolewo waakiri ekiringa management committee. Oli agenda n'akola essomero lye n'aliteeka mukyala we nga ye head teacher, mutabani we nga ye secretary, muwala we nga ye bbaasa, omuzzukulu nga ye class monitor. Bana singa family eyo efunayo ekizibu byonna bwe likola ki lino oba oyagala oba toyagala buli akubeerawo paka Mukama waffe Yesu Kristo lwali. Temuwunjawunja mujja okutunuulira ennyo bunabunabuna nga temumanyi bunobuno ngeri gyebufunibwamu. Gende wejjuse ng'omwana ali mu yunivasite ng'empapula zonna zirina bulungi nnyo talina kyasobola kukola. Ekirala era ekibadde kinkaabya wano mu Nakawuka, abaana abasinga ab'e Nakawuka basomera bweru wa Nakawuka era boarding schools eno zikola nnyo ne fund. Naye waliwo research eyakolebwa ng'eyagitandikako yali kansala Kigundu w'Egulobaawo n'agamba abaana abali mu local administration LC1-5 be baana abaasomera mu masomero ga wano mu Wakiso. Sinnafuna bulungi bwino oba gavana yasomerawa naye lwaki abaana abasomera ebweru eri tebaagala nnyo ebyawano tebibakwata eri gye bakola alumni. Kati neebuuza tunaatambulirawo bwe tutyo abanatukulembera maaso tugenda bajjawo ng'abaana tubatwala bweru. N'olwekyo lino mulifiireko ekyo olwento olwo mwabameka bemwe tujja okujja ba local leaders tukifiireko era tuleme kubuzaabuzibwa. Twatandika ddi okweteekera Kamimu Doodo oba lyayisa Semusu lyayisa Dokitani bwe mugambye siyaasa Senkubuge lyatandika ddi obutayisa baana okujjako oli sayansi gwe mbagambye nti ennaku zino bannaffe abamu engeri gye bayisaamu abaana ekyatulemye okutegeera ate nga nze Father n'abantu bonna ab'omulamwa tetuyinza gyegattamu. Mubeere bagezi buli bwe twogera ku struggle neno nayo bannange struggle ey'amazima nayo struggle. Ate kati abantu batandise okukiraba ze namba zino zemulaba ezirinnye nga balabira ddala abaana bano bayita ku ssente entono ate nga maaso eri be basavaivu abasinga. Nina neneewunya omuntu akuze nga ye buli kaseera atambulira mu mmotoka ng'erimu ekidongo ne wali ku geeti ne bamwaniriza na kidongo nga waliwo ne haaga empangise agenda kuvaamu muntu kyoyo tebigenda kuvaamu magoba n'akamu. Tusigale ku mulamwa era mbadde mbakutte mbasaba omukutte temuta mwebale nnyo okuyigiriza kyegerako kyekituufu nti tetwalinga tugamba abazadde bagamba ate tetulina kasente byabadde bitya ko kyamaanyi nti kati njagala buli mwana wa P7 abere mu ssulu era abaana ne bayingira mu ssulu era mu nkola gye twakoze ey'omwaka guno guwedde yabadde yanjawulo nnyo kuba mulimu naye yalinga aganta nze n'omwana wange anayita yenna anagwa naye wabanga oli esimu neevuga nti banange omwana wange ali mu second grade omwana wange afunye first grade ng'abadde takisuubira bane neebaza nnyo nnyo kyamaanyi gwa nsonga kuba kyayogera era kituukiriza. Kyamaanyi yagamba nti nja kubakwatirako ku kyokulya era kyamaanyi n'atuweerezanga obuwunga abaana bwe balirako abaana baffe bakuze bulungi sebo kyamaanyi balimu.